President Yoweri Museveni yalenge mudomizo ebitongole ebyokwenda okuntika kuziza abajasi bayo PDF 12 momo okuva ku mudala agenja ulo kuba kuziza ekikumi akikozo okutuukiriza ife baba wa ate 97 kubano bo bagenda ku muzi wa maje abala 13 bakuziddwa olw'obuweereza obuwanvu maje agayo PDF anamwenda kubano bakuziddwa olw'okumaliza kkoosi gye babaddeko abakusiddwa abamanyi kuliko Lieutenant General Ivan Koletango na Force General Lieutenant General Juramo Mugumbe ngale ya Force General abakusiddwa okuva Major General okudda ku Lieutenant General kuliko Pecos Kutesa Proskovia na Loiso Charles Awanyo Tema James Nakbasra Kara Peter Irenuri amyoko mudubizo wa PDF Joseph Bimusanyo Form Charles Rutaya ne Muhozi Kaino Rugaba abakusiddwa okuva ku dala ya Brigade okudda ku Major General kuliko Joram Kakali Tumwine Erika Yanja Eric Mukasa, Boloni Nyamunwanyisa, Sam Chiwanuka, Dr. Ambrose Musinguzi, Samuel Kawaga, Joseph Alocha, John Loloti, Apollo Kasitago, Leopold Chanda, Birungi James Mugabe, Doni Nabasanga, Kulira Jiri Kuma President, Steven Muzei Sabit, Ngamiko Mudimzi wa Polisi Mugwanga, Samuel Wasa, Jim Wills Vya Lugaba, ne Timothy Sabit, Omujalo Malaku Sidwango, Jeko Nalwe Isu Yekano, Flavia Vyekwaso Ngatia Fose, Brigade ya Jeno, awakuzi doku vakuda ya kano kuda kulia brigade ya kuliko Moses Luchamuzi John Kaganda Charles Tusime Fenekansi Mujenyi Joseph Bali Kudembe Felix Kulaije Fred Urgari Akiki na balala omwakuzi wajira PDF brigade ya Richard Kalemire ayogendo kubaja sabo kuzidwa na tegezanti ejebeli bali kula na bantubabira bayino kuzibwa abajiga fega genzi nga kakula kulana nga gari mwa professional aziba na Uganda okulaganira munabo okulaba nga bakuuma emirembe tuwagendeko ne Brigade ya Sam Kawaganga lumire kimi kisoka ngati Major General ono gutsanze makage minga gende bukiri TV natuhulira olugendo lukole yingira maje mukwenda kirana mugomunga mukisire ekyo yali wa miaka 19 yingira mu nsiko mwaka gwa 1998 mugomu nga ne miaka 19 negata kuje yali PRA msero yali kulibwamu komanda ni kifu wafu president wa Uganda president Yoweri Museveni onalaze sanyuri dala liyato seko babinti Kawaga isawe na sana kulingisi wa kudali ya bandeko untu usawano neba zoro kumpromotinga hira njekole mirimu jange sija kupakumura mwa jakusigaranga njagali nsi yange na abantu bange hira ngabuka ndi awalini majasipa na magizo kupira nempisa so mpaba abantu amagezi nti oba okola emirimu kola mirimu va ku byokunoonya ranka va ku byokunoonya ki ekiseera bwe kinaatuuka ekirungi promotion zinaaba zize zijja kujja Mutebe Sulaiman n'ekiseera bakusakidde guli eno Rwabukede TV.